Yes, ku PROJOURN Media, esawa zino tuba tuyingiddewo ne updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Era nga bwe nagamba video osooka n'ogilikinga, then n'ogiwuliriza mpaka lw'eggwayo n'osobola okubanga owa endowooza yo ku nsonga eno. Amawulire ge nkuleetedde ge mawulire agamu ku gatrendinga esawa zino mu ggwanga erya Uganda. Ate nga amawulire gano si malala, mwe muli munnamawulire omu eyafudde ate n'amawulire agakwatagana ku TikToka omu eyavudde mu bulamu obwense eno. Kale nagambye subscribinga gwatannaba tusobola okubanga tweyongerayo. Era obutakulwisa mwatu esaawa zino amawulire agetolodde social media ge mawulire aga TikTok omu omuwala amanyiddwa nga Posha oba muyite Lisa Ahereza. Omwala ono nga student yali student owe Makerere University. Era nga kigambibwa okuba nti omwala ono yafudde era nga yafiiridde mu waliro eria Naguru obali ite Naguru Hospital olunaku yesterday but one kusawa satu ezekiro. Eranga mu reports ezivayo ziraga nti omwalo ono yaweereddwa obutwa mukwano gwe, era mukwano gwe yamuwadde obutwa nga mukwano gwe ono suspecting okuba nti omwalo ono ayagala boyfriend we. Yabadde asuubiriza nti mukwano gwe ono ayagala boyfriend we, so omwala ngoyo wamulabirawo bambi yasobodde okubanga ava mu bulamu obwense eno olw'ensonga nti reports ziraga nti bamuwadde obutwa. Ate waliwo ne munnamawulire eyavudde mu bulamu obwense eno, naye eyo story mwagitegedde anasobodde okubanga njibateerayo. Ate Keys n'omukulu amanyiddwa nga Benson, Benson ono azze akola comedy mu full figure, azze akola comedy mu full figure lifestyle ya full figure nga azze abikola ku mukutu wali ogwa TikTok. Naate mu mbeera eyo olunaku olwaleero file zaabwe kyaddaaki police ezijjeeyo era nga ebadde egenda kubanga nabo ebateekayo mu kadukulu nga bwe bataddeyo munnaabwe amanyiddwa nga Dr. Cephcoh. Naye ate kyewuunyisizza olunaku olwaleero bayise Mama Fina n'atuula mu kameeting kabwe omwabadde bannamawulire ab'enjawulo ng'agezaako okutabaganya full figure ne bano bannamawulire babadde agenda okusiba abalala. Omubadde Keys n'omukulu amanyiddwa nga Kakalamu wa Simba kw'otadde nono omulenzi owa TikTok amanyi okukola video za full figure omukulu amanyiddwa nga Benson. Era mu mbeera eyo Mama Fina agezezzaako okutabaganya ensonga eno mwatu ate ebigenze okuzuuka nga biraga nti omukyala full figure asonyiye Keys ate n'asonyiwa n'omukulu amanyiddwa nga Kakalamu. Kati wekituuse kuno ono omulenzi Benson Yuji atera okola comedy mu mbeera za full figure ate mwatu oyo full figure abadde akombye kwerima n'agamba nti oyo omwana byanzannyamu bintu bibi nnyo olw'ensonga nti abeera ayonsa kapa buli sawa, abeera yekuba perfume, abeera yekola ebintu ebiragira ddala nti ndi mukyafu oba nina obuzibu ku bulamu bwange. So full figure n'ateekawo embeera n'agamba nti omwana oyo tufaide we tagenda jiggalawo ayina okumusiba kijjemu enjawulo. Naye ate Mama Fina yegayiridde mu mbeera eyo full figure neyekuba mu mutima n'agamba omwana ono kirabika era abadde anoonya kasente ngenda kubanga musonyi wa. Era full figure n'amugamba banji bagenda kubanga bamusondera kasente basobola kubanga bamuwa, n'amugamba ati tamuganye kuzanya comedy naddala ng'azanya mu full figure naye ayekirawo kuzanya ebyo eby'ekisiru byamuzanyamu nga full figure alinga omulalu yeta ayambadde ebigundi ku mutwe yesibye obuleso obukadde. So ebintu bwe bityo byagezaako okubanga amugamba omulenzi ono Benson basobodde n'okubanga bamusondedde omusimbi mu nfaawo Mama Fina amusimbi obukadde butaano. Ate mu mbeera eyo ne wabaawo abalala full figure bagambye okuva mu State House abagenda okubanga bayamba omulenzi ono kw'otadde n'omukyalo omu abadde mu meeting eyo nga yeyamye okumuwa akakadde kamu. So omulenzi ono ye obulamu bwe ate abutandise mu sitayiro ng'ate yo nnungi. Naye abalala omuli Dr. Cephcoh esaawa zino ali kitalya prison okumala ennaku ttaano ze bagenda okumuggyayo bamuze mu kkooti basobole okubanga ate baddamu okumusalira. Wanaayambibwa n'afuna bail ajja kuvaayo, wekinaagaana bajja mmusiba emyaka either 5 oba no
sukamu. Kale ku PROJOURN Media tuba tukuwa updates ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda. Likinga, commentinga era mwatu o subscribinge.